The Newsroom, where untold story is revealed. Njagala bakulisayo nnyo mu weekend ebadde empanvu ng'erimu ebintu bingi naddala ebikujjuko by'okubeera ng'ate tujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Beene Cuucu Magulu Nnyondo Olukuba Ssenta Wetwa gabaddewo olunaku olw'eggulo ng'ate munange tujaguza emyaka 7 bwegiti egy'obuto Mukama gy'akyagenze mu maaso n'okubeera ng'ate yamuwa bingi ebigenze mu maaso n'okubeera nga bitambula kaakati nno bwe bukeeredde bwe buti nga omukyala amanyikiddwa nga Nakangobi Jennifer Full-Figure nga yeetisse internet yonna ate kwoteeka musajja mukulu ono nno gwe mwakazizzaako erya Sheikh Kirevu avuddeyo n'agenda maaso n'okubeera ng'ate yeetonda musajja wattu Omunaluweero eyavaayo n'akola statement abaana ze bagamba nti yayisizaamu principal eggaali avuddeyo ne yeetondera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine n'agamba taata nali sitegeeza gwe nsaba kunsonyiwa naye abaana bo bansabudde eno internet mujja kugiwulira ate ku mulembe guno oba oliawo omutebe njagala okubeera nga mbebaza ate no bagamba nti kyemukola kya mwendo mungi nnyo nnyini ddala n'obwombeefu obw'ekika ekya waggulu nkusaba munywanyi video soko gimpere like bw'ogiwa like ojjava onkoze bulungi nnyo nnyini ddala ate era mu ngeri y'emu gw'atanna subscribinga nga gwe mulundi gwo ogusoose tulaba nkusaba osubscribinge ku mukutu guno ate tusobola okubeera nga munywanyi tukuwa emboozi ennyuvu oba oliawo ezeefaananyirizaako ko bwezityo zonna ozifune Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 45 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowe eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Kati njagala okusaba n'obwombeefu obw'ekika ekya waggulu nzikirize tusooke tutandikire wano wennyini wano wenjagala tutandikire olunaku olwaleero wuliriza ebigambo bya Full-Figure. Katikkiro yayimiridde n'agamba tetwetaaga byabufuzi tetwetaaga magaali gammwe mu lubiri tetwetaaga byabufuzi mu lubiri abatesitesi kuliko omulangiro banagamba tetwetaaga bifaananyi by'abantu mu lubiri tigolina gowagiroza n'ekifaananyi oba tishati y'omuntu enyamba gye twayambadde mugimanyi nti ye twabadde tuli awo ebyana bya Nuupu era nga bireese ebifaananyi bya Bobi Wine ku stage mu lubiri lw'omusajja mulinga abagamba nti Bobi Wine asinga kabaka amaanyi mulinga abagamba nti Bobi yeesimbye ku kabaka omutuufu gwe mubanagana naye yaani era gwe mwagala okujja mu buyinza yaani yekiki ekyabayita temwagala bifaananyi nga babirifaayo nja biteekayo nzito faayo kakana ebifaananyi babikubira ejjoogo omusajja Kafere yagamba nti ejjoogo n'okulengeza ng'abantu otwo bijja kubuzawo ssa n'oluba toli wa kitalo nga ggwe bw'olowooza ffe twali tulabye abanene emirembe galo abawagizi ba Nuupu temuli ba kitalo nga bwe mulowooza naye tewali kifaananyi kiraga nti babaddewo temuli ba kitalo nga bwe musuubira temusobola nti musobola okumegulako obwakabaka bwa Buganda wadde akatikitiki abantu baneeno bagezaako nnyo okuteekawo olutalo wakati wa Nuupu ne Buganda ate olutaliiwo omuwagizi wa Nuupu okuvaayo n'aleeta ekipande newankubadde badde babigaanye ekya Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine abantu aba babiri tubateeke wali tubawule Bobi Wine ne Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine musajja ayagala ennyo obwakabaka era ayagala ennyo yimbira kabaka we essabwa y'olunaku olwaleero bamugaana okudda mu lubiri okugenda maaso n'okubeera ng'ayimba yadde okustaginga ekivulu ekimu bwekiti mu Uganda chansi yonna abawagizi be gye bafuna nga bagenzeeko ng'emmengo ne bawanika ekipande kye bwekiti kabanga kasigina ke bateekayo okubeera nga balaga nga bafunye large audience ennamba ennene okulaga abantu nti bannange yadde kino kiri bwekiti ne tetuli bamativu ekifaananyi kibagenda maaso n'okubeera nga balaga era nga kitambula nnyo kye kino waneeno nga balaga nti kiriko voice of change kino kitegeeza ki voice of change kifaananyi kiri bwekiti voice of change Nuupu School of Leadership Nuupu School of Leadership so si Nuupu oba Bobi Wine president 2026 ekitegeeza nti
bano bo balanze essomero lyabwe Nuopu School of Leadership. So si Bobi Wine 2026 oba onfuna kati singo lyaze n'essomero Buddo SS nga akatimbi akikutte bwati wandi mugobye. To put that aside, bino ebintu togenda kwawula Kyagulanyi ku Buganda na Bwakabaka kubanga Muganda, he's a proud Muganda era nga akiika n'okukiika embuga. Musajja wa Mbogo ogenda ku Muganda yesentamu abawagizi be nga tujja kubawagizi bo bennyini ababadde bakuba endongo Suna Beni n'embazira tone bebasoose ne batandika ne bateekamu ennyimba kyagu nga bwe babuuza abantu ani nti Kyagulanyi. Whom should we blame? Kyagulanyi ababadde bakuba oba ne bateekamu akadodi ka Nuupu nti Bobi Kyagulanyi. Something like that. Ekitegeeza inti banange omusajja omu muwandiisi w'obutabo mugezigezi yagamba change cannot be denied but it can be delayed. You can delay the change but you cannot deny the change. Osobola okuluyisaawo enkyukakyuka naye ate tusobola gaana nkyukakyuka kubanga enkyukakyuka it's a part of us. Nawe wenyini mukula stages zo ogenda okyuka. Kyovola balule wali owagira Nuupu ngera byekola birungi esawa y'olwaleero mwana tu wajinabira mu maaso n'ogirima empindi ku mabega. So I think full figure wantu wamu ogenda wo nnyo personal n'oyiwawo omubiri oba oliawo ne wateetaagisa nti Kyagulanyi ne Buganda tojja bawula kuba Muganda. Era ababaka babaddewo Babo Bamuwanga Kivumbi yakulira Buganda Caucus mu Parliament yabaddewo bahonalebo bali mwezo bonna babaddewo naye wabalabye nga bakwata akazindalo nti bane batu akazindalo mutulabiranga ddala nedda. Era omukolo gw'abatutte gwa Buganda era ne Kyagulanyi gye yabadde eri mu Bungereza yaweereza obubaka obuyozayoza beene n'amugamba ayi beene kyukyu magulu nnyondo taata munnange nno tukuyoza yozo tuuka ku myaka gino 7 egy'obuto kubanga ali entitled okola ekyo ng'omusajja Omuganda. Are you getting me mama full figure? Anyway, full figure ndowooza lewe tumulekeraawo. Kakati nno musajja mukulu Sheeka wa fono gwe twakazizaako erya Sheeka Kirevu ebintu byamutabuseeko dda. Abaana ba Nuupu bagamba nti yabaviiriddeko oba oliawo akabasa ak'okutandika okumanyira principle. Kati wulire ebigambo bye. Video yakwatibwa aba Hidaya Media eri Luweero. Waliwo omwami omu eyali anoonya kadi ya Nuupu ng'ayagala asikire Sseggirinya Muhammad. N'agamba mbu asiramuse ate n'asaba akole ki afune kadi eyo. N'agenda ku bijja bya Sseggirinya nga yakafa omwezi gumu. Nayogera ku nsobya eyo yakola. Mu bigambo byange kwebiri ku official kasookebera Muhammad Kalanzi official byonna bisangako bulungi. Nentuka n'okugamba nti waliwo abantu abeerimbika mu ddiini nga nayogera. Naye waliwo n'omulala gwemmanyi gwenkyasirikidde bwe tebetakozesa omulala gwenkyasirikidde agenda awalampa yeteeka mu ddiini nga yeteeka ku bayimbi okiwulira agenda yeteeka ku bayimbi yali musiraamu ate no weewuunya ali Luweero. Sheikh Kalanzi Sheikh Kirevu waffe ku internet taata bw'obanga wali otegeeza luuswa lwaki tewava inoobulira public lumu okusinga okuleka abantu okwerowooleza ani oyo gwe wali okola ki gwe wali oyogerako. Bannaddiini bano bagenze ne bayingira mu by'obufuzi naye ate ne bagenda maaso n'okubeera nga oba oli obaleetamu enjawukana that kind of division yeeyo divide and rule politics gwe mulamwa gwa politics. It's a dirty game. Yobaako gw'okuba ekisooto oyitewo. So by the way nabagambira ekintu kyekimu musajja mukulu Luuswa bwe yagenda maaso
n'okubanga asiraamuka ate the same time n'agenda kubijja ne mbagamba ono nnaasiraamuse lwa kalulu kano singa sikawempe nti constituency y'abayisiraamu teyandisiraamuse kibi okukyusa eddiini ng'ogikyusiriza ku lwaki ku lwabigendererwa byo ng'omuntu ssekinnoomu era Sheikh Kirevu ono Kalanzi bye bimu ku bintu byagenda mu maaso n'okubeera ng'oba oli awo atunnyonnyola era bimuzaalidde akabasa essaawa y'olunaku luno olw'olwaleero nyinza okuba ku saidi ye oba oli awo n'obutagibeerako n'ensigala nga ndi neutral naye ku nsonga gye yali ayogerako yali ntuufu newankubadde nga mu kugira teyayogera kituufu kikyaliko abaana ne bamulumbira mu ngembere abamu abaali balwanyisa principal kwe kuteekayo video ezo ne zicontractinga ne principal ng'ali muzikiti ng'ali mu kusaala Eid ne Sheikh Chiti abaana ne babakuba nnyo ne bamuddiza omuliro kati essaawa y'olwaliro agamba nti nali ngamba oluusi omulala mbu ali Luweero kale tujja kugamba oba oli yawo excuse watyanga Luweero taliyo nga excuse nga yali akubiramu ono nga just kati essaawa eno akaliro kamususseeko manyi omusajja babagamba nti Bobi Wine 3 phase masanyalaze gookya n'ebyo nga tubitadde ku mabbali bannaddiini mwesonyiwe ebyobufuzi oba oli awo musobole okutwala bulungi eddiini oba si ekyo mukina okugendera ku interests z'abantu muve mu kweweerezanga mmwe ne interests zammwe ng'abantu naye ate ekituufu kyandibadde ndi mwandibadde ku interests za Mungu ze bye yabatuma okukola okusinga okudda ate ku byammwe kubanga bino byansi bisigala wano naye essaawa edyeri ng'otuusa eri omutonzi wo ng'akubuuza bye yakutuma nga mpawo ne kimu ky'olaga kye wakola nga gwe wali mu kulya zizo wali mu kuvuga mmotoka mpya zibabawa nga wali mu kulya miliyoni 2 ne zibaawula nga stories etusoma ensanje zinene eziri mu makanisa oba oli awo n'emizikiti era nga bye bimu bitandise baganda bange kaseera sikangwako anyway ensonga eno bweti agenda yita ku bayimbi naye ng'ate eraga nti nali mu ddiini yali badde asalawo kimu ku bibiri naye kwenamukwatako bulungi nyamusasambula kati munnaye nasalidde mukono naye mbadde ndi Busia omwana n'agenda ajjayo akantu akaali mu gwokubiri n'agenda akateeka ku media n'akasala akozinga chaos okuyita kozinga chaos ng'alaga nti Nawalampi omukulembeze wa Nuupu president w'abantu namuwalampye neŋŋamba takkirizibwa na kusaba bululu kubanga Allah yagaana ate nakigambye Abusiraamu Allah yafiiza omusiraamu okusaba buki okwesimbawo ku bukulembeze musiraamu ekyo kiri mu hadithi ya Busiraamu sirina budde bunnange era sisobola kuwalampa omu ku bakulembeze bonna abali mu ggwanga muno naye nakiwulidde ne bakozesezza ebigambo bingi nnyo musajja mukulu ono Sheikh Kalanzi yagamba talina budde buwalampa mukulembeze yenna era bambi mu bigambo bye musajja wattu yeetonze era nga mu kwetonda kwe bambi mbasaba muwulirize oba oli awo okwetonda kwe nenno bigambo ki ebireetedde musajja mukulu ono obuzibu otuuka ku sseeyo biibina kummeeme kubanga nina bintu bingi nnyo bye mulaba ng'azungiramu anona Busiraamu azanya kati ajja kuntiisatiisa mbu olw'okuba ayina simanyi ategeka nnyo ategese ebintu bingi nnyo eggwanga limutunuulidde nnyo limulaba nange Obusiraamu bundaba Allahu la ilaha illallah jaziwulira kubanga Obusiraamu bwe tuliwo twagala kubutuusa wa Allah ate mmwe mubuzanyiramu wano ku duniya mubutusuuze kubanga mulina bye mutusuubiza okutuwa mbu Omusiraamu akalulu alina kasaba atya nabbi yaleka atuganye okusaba akalulu kati kino ekyova olaba nga kino kiyingiramu wekka kati bw'obanga okiyingiddemu kyetengereremu teweekwata ku Busiraamu buleke toba weekwatako buleke kubanga ojja kukola ensobi nnyingi Busiraamu ze bwamanya nti ojja kulimba byobufuzi olina kulimba bantu nja kubasemitingire ensuku zammwe temukyaddamu kulima ngenda kusemitinga ensuku zonna nkole enguudo malirize mbasembeza amazzi ennyumba mujja bakolera n'omugga byatasobola nja kwena nayikonto nja kubaleetera ekisero ky'omusana bawe ne kutiya y'empewo mwetemu ebintu bingi nnyo
Sheikh Lazi agamba obuyisiramu tebukukkiriza agenda mu byabufuzi kati wano wembuuliza ba Muhammad ensereka abaluddeyo mu parliament banywanyi mukola ki muli ku byammwe era wofiiraawo ng'obadde muyisiramu ng'oli mu byabufuzi munywanyi jana gyerabire manya manya kawedde mudda oli ku bibyo by the way musajja ono byayogerako bwe bibanga byebyo bituufu abayisiramu bwesonyiwe ebyobufuzi anyway ebyobufuzi by the way Sheikh kati we byatuuka on a serious note ebyobufuzi we byatuuka regardless of oli wa ddiini ki tewakyaliwo byewalira kubanga ebyobufuzi bye bisalawo ogenda beera otya omwana wajja ababeera atya ogenda kulya ki ogenda kwebaka otya ogenda beerawo otya ogenda soma otya so kati bw'oba teweenyigidde mu nteekateeka zigenda kulaakulanyanga bulamu bwonga ggwe ekitegeeza ogenda sigalira emabega ogenda beera mu bulamu obw'okubonaabona kyova olabanga n'abayisiraamu bavaayo okwenyigira oba oliawo mu byobufuzi naye Sheikh yatugamba nti ebigambo bye byali ebyo bwe bityo kati njagala nkuwe ku eno vidiyo endala emu ku ezo ate ezaaviiriddeko era okubeera nga musajja mukulu embooko zo zimuyitirako ddala yangamba gwe kyali mwana ke banakwatako kwezo nnaku zino ziri ku oligino kanakwatako mazena z'ebbanga ziizino gwe ziyingiremu ng'ojja kukwatani ani ankwatako nga nzirina malaga nkwatakwatako okujjamu nga nina omusango gwenzizizza Allah abanvuddemu nampaayo newe mbanga kwendi mbeera na nnakozi zange kwerinda bwerinzi mwana kyali kujja kuzigwamu na malala nenkuwuuta mwana n'ogiwulira nkuba ya diaphragm eyo kabisa sigikuba muntu n'asigala ng'akyatambula kuba yo ya mu nsigo ngira omwami ono yewaana n'ennakoze agamba gwe mwambale bw'abaze booti ajja kuba diaphragm ajaase kati bino nno bye byamuleetera obuzibu ana ne bamugamba no gwe tujja kukusabula diaphragm eyabike banywanyi Sheikh Lazi we twogerera kati ku social media olunaku lwa jjo n'ekiro kya jjo yakwata omuliro ku nsonga gye nasomesaako ku musajja eyeefuula omusiraamu n'agenda ku bijja kati obudde bwagenze okukya ono muganda wange yakasindiseyo ndoza kiro ng'ebigambo bingi bye boogedde tebaategedde kubanga bo banoonya bye baagala tebaategedde lwaki najjeewo ekibiina ky'ebyobufuzi n'ennyimirizaawo obusiraamu atowulira komenti zisuka mu 100 nga bavumanze Muhammad Kalanzi ne bannangira n'ebibiina by'obufuzi ze byesibeerangamu naye wano kyenjagala okukiralifayinga ku kino nti nze bwe nabadde bwe mba njogera n'abasiraamu abali wano n'abatali wano kino nakyo bankootinge bwe mba njogera n'abasiraamu abali wano n'abali ebweru w'eggwanga n'abali mu Uganda bonna nze ndi representative wa ddiini sikkirizibwa kubeera representative wa kibiina kyonna kati omutawaana ogwange guli ku muntu ava eno ku kkono mu byobufuzi n'oyingira eno mu busiraamu gye nkusabulira kusabula oddeyo mangu oleme kubuzaabuza bali gy'ovudde nti bano be baakuyise ate obuzeebuze na bano gy'ozze nti ye waffe oteekeddwa kubeerawo individual kamalize kano obusiraamu bwonna we buli newe buligenda okubeera bulina obukulembeze sibe kiri obusiraamu wonna we buli newe n'okubeera bulina obukulembeze naye bannange kituufu ebyobufuzi tebikkirizibwa naye Sheikh
Spring Mufti mubaje ng'aluddeko okuva mu 2000 paka kati yakyaliko yakyafuga ebyo byosi byabufuzi temunkwata bubi ne mumpisaamu eggaali abayisiraamu ndi munnammwe munnaye ndikyaliwa mmwemba w'amawulire gammwe ge mwetaaga ommanya si bwe kiri banywanyi anyway ebintu mubiwulidde banaye emboozi zibadde empaavu naye nsuubira tugeragera maaso n'okuya nga tuzijjamu ekisinga gwe kyolowooza kyonna kisebusawo mu comment section wansi wabadde kyenjagala obbasaba nti mutwe business tuzirange bannaaye mutukoneko tukulange business zaffe ate tweyongera okukulaakulana ffenna kyano yaffe ekula nga ne business zaffe tuzitambuza mpola mpola bannaaye abampeera omukisa mbaagaliza bye munjagaliza banywanyi tusinkane mu mboozi endala mpitirivu zekyaleeta nze Deni Uncle Deni, the microphone soldier. Bere bulungi, mweraba. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.